tanda bayangu ba iyo njifunza munda. Nkulamusezi akomukwano gwange yonna gy'osinziira n'enkugamba nti wasusa otya okusinziira ku mbeera y'obudde yonna gy'olabidde mu vidiyo eno eneno ebeera Princess Grosh. Kati nno olunaku olwaleero nkuleekeddaani nkuleetedde omwana omuwala kyozeeni Peki muyite Mami Eva oba Maama Mikolo omuto ng'abamu omuyita. Munange yavudde Susan Becky bambi aze era akola interview olera interview bambi keyakola n'agamba nti no ebintu ebimu ebisinga okumunyeeza be bantu abamuvuma ennyindo kane mumuvuma ennyindo mwennyindo nnene biki biki naye yavudde bambi n'agamba agenda kuba ng'akola sajjale yaki y'ennyindo eyo era n'akoma gwe nawena ali eyo munaye n'asubwa eno sajjale ateto tewewuunya tuddamu kweraliikirira nga bakuvuma ennyindo keka ddonno kenkuletedde naewe okeerabireko olabe naye nga bambi mumuvuma ennyindo oba nemumuvuma naye byonna byonna Maama Mikolo tebimulya kimanyi Susan Becky bambi mwana muto ate ayimba bulungi nga bw'okiwulira ayimba bulungi era nga bambi abantu ab'emikolo bamwetanidde nnyo era ng'omukolo gwe gutabako Susan Becky ng'ayimba iye obeera osobeddwa era akoze nnyo bambi naddala mweno period gye tulimu eya korona kuva korona yatandika ya omwana ono kuva bayimbi baabagala ate bo ab'emikolo bo baasigala bakola bambi akoze nnyo naye waliyo kano ka video keyavuddeyo n'ayogerako ku nnyindo naye kankakuteereko ate naawe okeerabireko bambi kyekyo nno kyenkuletedde olunaku olwaleero naye ate nga njogera okugamba mukwano kino obulwadde bwa korona bambi obulwadde buli siriyasi obulwadde buli siriyasi waliwo ka video kendalabye ng'omuntu akutte masiki azirooze mu kasasiro ate ng'azooza abantu baddemu bazambale banna ekintu ekyo si kirungi banna yabana uganda kibeere siriyasi obulwadde gye buli obulwadde bwa ddala obulwadde buluma ate korona akola ki atta so buli omu abeere musaale eri munne gw'olaba amenye etteeka muloope obw'obuyinza buli omu abeere mbega wa munne kuba w'olagajjalira omuntu oli gw'olagajjalidde aba asobola okugusiiga twambale masiki tukwepenge social distance twekuume mbaagala nnyo musigale nga munyumira ka vidiyo sigadde nze Princess Grosh. Bafani bange bannange mwebale kunjagala fero tanda bayangu ba iyo njifunza munda batatu kyasa twagala funza nnyindo iyo.